naffe. Sister Solomera. Jemuli? Tusanyusa okulaba Musumba. Solomera. Esente azirese Musumba. Owaye. Tula wakatebe kako. Kale taata. Tula. Yesebo. Solomera okola ki? Jangu. Ekintu kyedomodde dda oli eyo. Hey, jangu. Musumba kulaba. Kale mukwano. Nange sanyiso basanga. Tula osemberere ddala awo. Sente zizza tetuddemu ebyo. Sirikako. Nkale nsirise. Sanyiso kulaba Musumba. Kale mukwano. Kulabde mama. Kyetuli. Sente zire. Yebazibwe. Wekitiibwa mama. Akumye bulungi. Amina akumide ddala. Talabika bubi munnange sister. Mukuuma. Bayebale bakuuma. Sibyotya nno Musumba. Bulungi. Nkale. Kama yebale bakuuma. Akuuma nze obwedde omwoyo omutukuvu akindaga nti Musumba agenda kujja ne sente. Era kano kabuze katole metusanga. Mazima. Kuba tubadde tunywa kisumuluzo kuddayo ku dduuka. Wamamba lengedde wali ekyema ngeri nga musalinkiza bwe muti. Nange nezijanga nga mbagoba. Singa ompise. Nga nno okujja mpola. Ate oteekwa okuba olabye akabaliga nka Solomera. Omanyi Solomera ayina akabaliga oteekwa okuba koolabye. Olabye. Musanyusa bantu mmwe. Nawe mbeeryo nga sibalabyeko. Siwulira bulungi. Bano okujja ne bakyekingako. Mazima. Ne tukyatinga mupola. Musanyusa. Kaakati nno munnange Solomera. Ensonga ya ssente gye twali twogeddeko. Awo koonabo nnyo. Omwami wo namusangako mu kkubo. Nenyogera ku nsonga ya ssente ezo. N'azinsaba nzimuwe. Kati waŋŋamba ekyate. Nabyerabira Solomera. Tamiro. Bwe tebwerabirako. Musawo mujebaleko. Kale nawe jeba. Emirimu bambi mugikoze emirimu mirungi. Tukola mpola. Omulwadde yali ate. Omulwadde gyali n'appetite bambi yagifunye okulyalya. Kirungi. Naye ekiriwo amaaso gonna gapeeruuse gonna geeru nze sibitegeera nabitegeera ndowooza omusayi gwamuvaamu mungi. Kituufu nera tebigenderawo. Ajja kutwalamu akaseera. Kale musawo nekimpisiza wano badde natambulamu bambi ne kati ndese ka balance. Sonyiwa okulwayo. Kale mme tweyanziza okujjukira ne weebanja. Kale musawo. N'oleeta ssente. Naye waliwo ekintu kye neebuuzanga nze. Lwe mwajja wano n'oli omwami. Lwakuba ye yagamba nti tajjukira naye nze ninga nga nkakasanga yiye. Oyo omwami yajjako wano ng'anoonya eddagala ly'okuggyamu olubuto. Erijjamu olubuto? Era bwe namulaba guno ogwokubiri nga muzze. Kale saayagala nnyo kiremerako. Naye omuntu oyo alabika ayina kye yakola omuwala. Kuba twanoonyerezza ku muwala ng'amazima tewaliwo nnyo kyalibadde kijjamu lubuto. Nga tulaba buli kimu kiri fine, talina buzibu. Naye ate era kwegamba ng'olabira ddala waliwo ekyasindiikiriza olubuto. Either yakinywedde buni oba yakiriiridde mu byakulya. Sawa. Ndaba tekisoboka. Omanyi lwaki? Kubanga omuwala ayagala olubuto lwe. N'omulenzi naye olubuto alwagala kati ndaba tebigatta. Amuyita atya? Omuwala muganda wa mulenzi. Kati omulenzi ye boyfriend wange. Naye lwako omuwala abeera ne muganda we. Anyway, sijja kiremerako nnyo. Ndabika namwefaananyiriza. Wazimu wa Musumba. Nga sisobola. Namuddamu ne mugamba nja kujja waka mbasange nga muri mwena ndyoke nzibakwasi. Era wanyamba obutazimu wa mama. Kuba oba kuzimuwa. Yandimaze na wano wiki namba nga taliwo. Yandisibidde limba beeredde nebe. Ono gwolaba. Oba oli omukazi yabawaaki oba yabaloga bulozi buli sente gyakwatako beeredde ne buli kimu kyalowooza kyakola alowooza beeredde ne kunywa bunyu mwenge. Solomera lwaki ontyoboola okutuuka ku ekyo? Ate si mazima. Lwaki ontyoboola mu maaso g'omusumba? Si kutyoboola. Ndeka
lekera abo okunchobola Solomera nsonyiwa sirika tonyiga nsonyiwa sagala kuntabo kale nkivuddeko nsonyiwa onesibyeko kakati twali twogeddemu nga nali njagadde mufune ekifo eri ekigazi naye engeri omwami byakigaana ekyo ne tukireka omwami yakigaana bwe bajja kuntomerera mu makubo simanya ate bwe nguza abebbeeyi ne bantwala ng'olinga agamba nti nze ndi mwana muto munange musumba mukyala wange nagenda okulaba ayinza okgenda eyo ku kkubo agasajja ne gamukwana abakazi abalungi tebakuumika kiraba agenda abeera eyo mugundi mu makubo bamukwane bamutwale nagaana musumba omwami wange bw'atyo nze namumanyiira naye ekyo katukireke engeri gye twaleka ekyokugenda eri mufo ekigazi eri nali ntegese emitwalo nga 5 ngibawe nogere mu bizinensi kubanga waali wagazi naye engeri gye mwagamba nti ekyo tekisoboka nensalawo mbayo emitwalo nga 2 mutemuka bizinesi kamukati era nga leese maama tweyanziza munange kale mukwano ye kale olabye mwami okunnemesa ssente empitirivu bwe zityo n'ogaana ng'enda eri nkole singa kati bagenda kumpa ssente nnyingi Solomera oyagala nnyo okuyomba ezifudde dda na lusoggo tadda na lusoggo ziisenswa nyama ntono okaaya n'ekuli mu nkwawa n'ezo kasita ssente mukazi olyagala ssente oli mu kuyomba sisita Solomera kama baba kasitoma ekulakulane muve mu mbeera ey'okunyigiza maama era njagadde nnyo masenga muri babiri nziba kwasenga muri babiri awo omanyi abo abavubuka batya obuvunaanyizibwa era afunyisa omuwala olubuto n'ayagala baluggyemu n'ayingira eyo embeera omanyi abo abavubuka egyo emyaka batya nnyo obuvunaanyizibwa ng'ayinza okuddaawo naawuza bajja kuneesibako ate omuwala amuwase biki ebyo kugamba ng'olaba abitidde n'ayagala aluggyemu naye engeri gy'atali bbaawe ate talina lwaki aba akikola Steve tasobola ate ne Diana mwennyini tasobola kujja mu lubuto lw'engeri gy'abadde bambi alwagala ennyo ate n'engeri gye namusuubiza omulabirira yabadde tasobola kufuna ekyo kirowoozo kuba nze abalabirira buli kimu nze akikola ne boyfriend wange mwennyini nze amulabirira n'engoye ze yali ayambadde buli kimu nze akigula lindako ne boyfriend wo gw'omulabirira of course musawo omuntu oba omwagala omuteekamu ssente abakazi nga mmwe tebakyalabika gwe tewanga ne ssente era nze azisasula n'ezasooka nze yazikuwa kwegyo emyaka gy'oliko olina obuvunaanyizibwa obwo bwe nze ndi mukazi wa buvunaanyizibwa munnange naye nno bambi olina omutima omulungi weebala omutima ogw'okwagala ngufa ku banno wento n'emmere munaye neewaakera mbasitookingira ne mwaneza upkeep buli kimu tewali kyeyeegulya kuba takola munaye ebyo musawo ebyomunju tebitotolwa kituufu naye bambi omuwala yayisiddwa nno bubi ekyo kyekituufu bambi kwa yakoze era tekijja kuba kirungi ye kuddamu conceiving mangu era nze advice gyembawa bambi mumuyambe kaleme kwanguwa kuddamu kufuna ayinza okufuna obuzibu ku nnabaana kati tusooke alindemu amale okutereera bulungi ye musawo era njagira nga mbeera naye ewange aleme kubanga alaba ka boyfriend ke kali akamufumisa olubuto ko tekalina na ssente kituufu munaye katonda akola ebintu olw'ebigendererwa kale musawo kaŋŋende kale nyama obeere bulungi kale beera bulungi omulwadde mundabire kale musawo aleme kuŋŋamba ssente wazigyewa wagenze mu basajja ate wabbye oyo gwolaba era mukama akinkoledde yeebale nnyo yeebalire ddala bangi maama mukama ankutteko nina okuba akasente mwogere mu bizinensi kyekyo kyennyini nga tweyanziza mama tokwata ku ssente mwami naawe tosobola ssente zino kuzifuga laba bulabi zino tweyanziza 5 zino 10 agabiri nze musajja bampentereke zino zange zakola neyanziza mama neyanzige omukama akumpeera omukisa mukama abawa omukisa amina maama tweyanziza tweyanzege mukama katonda akukuume
era asaba akyuse n'amaka gammwe naawe akukyuse n'omwenge oguveeko. Musumba Kambuuze ekyogamba mu ggulu eyo teribaga banywa mwenge oba bagenda kunywa mwenge. Kubanze sita siri mulogo sikolaki just kunywamu bunywi. Olaba mukulu bw'onywa omwenge okomekereza okoze n'ebintu ebirala bitasaana. Tegumpumangako olimba tegukutuma n'obba ssente zange ne bwe mba nzikwese mbituli mu nnyumba n'ozisikayo ne luli mwannyinaze yaŋŋamba yakuwa ekyetaano tewakituusa. Solomeera ate kati tutwogera mazima. lwaki ontyobola okutuuka ku ekyo? Essole naye era kyekyo twale kyukako osabe. Bayibuli weeri mu nnyumba nesobola kunsomeramu wadde akanyiriri n'akamu. nja kusoma Solomeera nja kusoma. Kale bambi obudde badde mupiseeko kale mbalabyeko kankutuuseeko awo mukulu Kapito wanyi maama kulinze mukama akwagala nja kujja owulidde amusumba kanzije maama owange byebyo nno. Solomeera yanguwa oba abakazi mwaba mutya? mba nina ajjukira nanoonya ebisumuza ate mbirekeyo. yanguwa akanyolo kange nno kali kakutuse. gira ne bw'otasibaawo ate mulimu ekyama. Kale tugende. Solomeera lindako nina kye neerabira. Kale yanguwa waayo nzija ate nno sitera kwerabira naye oba mbadde neerabidde ntya. Kasaawo tugende nindaako nno. Akasatiro basatira